omubaka omukyala Betty Namboze eyongedde okubijja bibino otubirese ate ye omukulu Samson Kasumba omulimu gwa NBS aguleseewo gwe bamuzizaawo naye sibireseeyo ate bya Dr. Sefko byeyongedde okubeera ng'ate mukwano tebiwayadde ssanyu n'amawulire amalala amangi gabeera wano ku Trust Media Uganda wasobola ofuna information buli muntu gy'abeera anoonya n'enkwewaza gwe omulungi atugobeera ne gamba okola ky'amaanyi nnyonnyini ddala mukwano okubeera ng'osalawo n'ogamba ife yefe abalina information gy'obeera osobola okwesiga etambudde mu nsi yatu Uganda even around the globe n'okugamba gwe eyakasookolaba information yaffe oba ng'obadde ng'olaba nga tonnaba kubeera ng'okola ky'eŋŋenda okwogera please subscribe nyiga olaba ekigambo ekyo ekimyufu notification bell ke kadaakaddirira comment section ebeerawo wansawo ku kintu kyonna kyonna ekitambula mu media osobola otubuuza n'otugamba kino kiri kyani tyoka tukuwa bwino video tewerabira okubeera ng'ate ogiwalaika ne tyoka tewera nga tutandikirawo amawulire agali ku saidi y'emukono amawulire agali ku saidi y'emukono si malungi yadde anti omubaka omukyala Honorable Betty Namboze bakireke munnange embeera ye si nnungi amazima gali nti omukyala ono yaseera mu kiyigo kye eky'omu nnyumba era n'agwa bw'atyo yaddusibwa mu ddwaliro eriri okumpi naye ate mu ddwaliro eyo ne bamuggyayo ng'embeera si nnungi ab'eddwaliro ne bagamba katumutwale mu ddwaliro eriyinakoko okubyuma ebyamaanyi okusinga ffe bwe bamutwala mu ddwaliro bamututa mu ddwaliro erubaga era abantu ab'enjawulo olaba ebifaananyi ebyo omuli ne Robert Kyagulanyi Ssentamu naye n'omukulu we yatuuse abantu ab'enjawulo mu bisa eby'enjawulo bagenda maaso n'okubeera nga bakola ki bamulambula naye ng'embeera tennaba kubeera nnungi yadde munnange kino kizzenga kibaawo buli mukyala ono waafunako ekintu newe kiba kitini embeera ye ebeera mbi oyinza okwebuuza lwaki emabegako okuva we baamukuba n'abeera ng'ate atandika okutambulira mu katebe k'abalema akakagaali embeera ye yakyukira ddala kubanga bamumenya spino kwadda ate neegatta n'addamu natambula naye nga kati weyagudde katusabe mukama abeere ng'amususa kubanga tukyamwetaaga mu Parliament of Uganda abeere ng'akiikirira abantu abaamuteekayo embeera bwetyo weri naye tumuteeke mu ssaala zaffe era nga ffe nga aba Trust Media Uganda essaala zaffe zirina omukyala Honorable Betty Namboze bakireke katusabe mukama ate amususe eyo ngenda kubeera nga nkujjayo nkutwaleka omukulu Samson Kasumba omukulu ono he is one of the best journalists betuyina mu ggwanga Uganda era nga badde akolera NBS TV eriwali yali entinda munnange twabadde tuli awo nga olaba ebifaananyi ebyo ffe twagamba if it's about information tujja kubeera tukikutuusako ng'omukulu Samson agamba bannange ekimala kimala memories tulina osigaza era bw'atyo yasayininze out munnange gwe atamanye Samson Kasumba kyesuubira nti kyekisoboka Samson Kasumba yabadde awereza live at 9 nga ne wane eno ku ssaawa omusanvu live at 1 nago agawereza naye munnange yasazeewo n'agamba ebibaddewo bibaddewo I only have good memories ng'olaba ebigambo ebyo ffe tetwogera byanjwanjwa we talk with information omukulu yagenza kututa handle ze n'abeera ng'akola ki alaga nti asayinize out naye bannaye NBS kyeyakoze yabyeyowa TV. Yabyo wa NTV and I'm glad okutuusa kama audience omukulu amanyikidwa nga Kamadi Joel ngona badde akola wali yali ku NTV bannange nga yabadde hosting elisho emanyikidwa nga NTV The Sport munnange nga badde asoma n'amawulire njagala okuwa information ekukakasa nti takyaliyo era w'obeera omunoonya mukwano obeera mukwano ate obeera oyina genda ku NBS TV anti yotandise naddasho omukulu King Kalisa yamaze dda okonfominga era nga olaba ebifaananyi ebyo omukulu ye yamaze dda omwaniriza mu Next Media Services omukulu he's part of the brand wetwogera kati era n'omukulu ye kenyini kenyini Joel Kamadi nga bw'olaba posti efe tetwogera byanjwanjwa naye kenyini yamaze nakkiriza n'agamba bannange I'm glad to be part of the winning team of the political command center Evera NBS TV. Evera ko side yeyo era abantu ab'enjawulo batandise domo congratulating. Okubeera ng'ate yajoyinize ettiimu eyo munnange ago ge mawulire agava eyo enaguru mukwano njagala mbere nga nkujjayo nkutwaleko ku side endala mukwano eyo omukulu Shila Donzella.
Omukyala ashula Donzella munnange oyinza okwebuza ku mulundi guno kiki nga sinnaba kubeera nga nkubuulira kiki ebiri ku nsonga z'omukyala Fulfiger. Jjukira omukyala Fulfiger kati mugambo banaye mukawo bw'obeera ng'olina kyewamwogerako abantu batandise dda okwemenya nga wetwakutuusiza ku story nti y'omukulu Case yagenze maaso n'okwetonda kubanga obeera teweetonze bannange ekikuddirira kiba kitalya ye anti sefuko ye wetwogera mukwana ali kitalya bamusindise kitalya until further notice wanaddamu okulabikirako mu maaso g'omulamuzi balaba oba omusango gumukamuvi oba bamusonyiwa oba agayitinga bela kyonna kyebanabeera basazewo omukulu sefuko ye bamusiba twabadde tuli kyaliawo omukyala Fulfiger nga jeye amaanyi agamba kamba welevo bantu mwemumanyira n'agamba n'ogamba kakati ono simpoke kamusibera mukwano njagala okutusako information nti bwe twogera mu budde buno omukulu simpoke simpoke oyinza obeera gwe tomutegeera oba obeera stories obadde zino tozifollowinga naye osobola okugendawo emabega simpoke twamukutuusaako dda ye mwami akayanyira omwana waani w'omukyala Jennifer Fulfiger ng'agamba nze oyo mwana wange Museveni wange era alina n'ekiwandiiko ky'aleeta okuva mu balawyers b'omukulu we simpoke ng'alaga nti ayagala bakole DNA omukyala Fulfiger kyeyakola ki kyeyakkiriza munnange twabadde tuliawo nga n'omukulu simpoke bamukutte era bwe twogera ali mabega wa mitayimbwa ensonga emusibisiza kwogera byanjwanjwa kutattana linnya lya mukyala Fulfiger bannange omukyala n'agambye munyivu nnyo naye tobadde tuli awo ng'omukyala Jennifer Fulfiger jeye amaanyi gonna omukyala Donzella najja n'agamba naye nze gwe mulaba omukyala oyo Fulfiger nga nvumidde baana omukyala oyo Fulfiger nga nkoza bintu era egenze maaso n'ateekayo post ku Facebook page ye mukwano nga bw'ogiraba ofe twagambye we talk with clarity twogera nabwino tetwogera byaki byanjwanjwa n'agamba omukyala oyo yanvuma lwaki nze bwe yanvuma nze saamusiba kyokka ate yabadde asinga ovuma naye ate mu kaseera kano yasiba kibeera kitegeeza nange ngende mu maaso musibe omukyala wati agenze maaso n'ogamba abantu ne maso n'okumpa amagezi era abantu ab'enjawulo batandisiddwa ogamba kola kino kola kiri kola kino kola kiri naye katulabe omukyala Donzella anasiba Fulfiger oba Fulfiger tajja kwatibwako byonna byonna bibeera wano ku trust media Uganda bwe binaabeera bivuddeyo bwe tujja okubeera ng'ate tubikutuusaako eyo nayo njagala nkujjayo nkutwaleko ewa the romantic muchiga toka gye tukutuuseko information nitugamba omukulu oyo romantic muchiga yagenda maaso n'okubeera ng'ate ki ng'ate munnanga omulimu gwa wali Galaxy FM agulekawo naye bwe yavaayo ku Galaxy FM ate nadda eri side endala ku KFM era ayina show gy'akola ki gy'atambuza munnange tetuli ku byasho nakuva ku mulimu ku mulundi guno emikolo gyamuwuubye newankubadde nga teyatuyise ffe twasobodde ofuna information twagala okusituusaako information nti omukulu ono ayina ka post keyasharing ze ku social yagenze maaso n'okusharinga ka post mukwano nga kalaga nga bw'okalabaawo bannange nga yuna abantu mikwano gy'abamuli okumpi kyokka nga bambadde outfits eziraga nti zaaki za mikolo jjukira yakajja abeere nga proposing eri mukyala we Maclean munnange Maclean nakkiriza n'agamba yes I do era bw'atyo n'amusaako engalo shall cut that out era bw'atyo n'agenda okubeera era bw'atyo n'abeera nga kiki akola ki amusaako empeta n'abeera nga officially Maclean wa mukulu romantic mukiga munnange njagala okutuusaako information nti amazima gali nti emikolo gyatambudde be bataayise munnaate sonyiwa naye nga its official the romantic mukiga yatwaliddwa naye nga ffe tugamba bugambi yadde tewatuyise mukulu congratulations to you ffe twagala ebyo byokubeera ng'abantu beeyagala tetwagala byaki ebyamaziga katusabe n'abalogo okuluno capital ababule baleme kubeera ng'ate baloga that's all we have for today webale kubeera ng'ate mukwano otugoberedde okuba gye twatandikidde okutuusa n'okola kyamanyi nnyonnyini ddala okubeera nga wasalawo nti trust media yeyokayoka sosa kusobola okufuna information etaliko kubusabusa mukwano gwe ate naba kusubscribinga a subscribe notification bell video gwe like mubeere bulungi mweraba.